Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Application azote ziliko, page bazi limitinga, bazi hackinga, bakula buli kimu, katufe twali mera ko tujja zikolerako. Yezo bora chuchale ko Facebook kale mwe namba la msizako, mwe bale kola, mwe bale kwebeleramu. Right. Bemalo baga mboku sharinga, njana mumpiti ebitongole ebikwata banna Uganda, omuli echa iso, semwai, eso, babereko ba boss babyo. Njana mumpiti ebitongole ebikwata banna Uganda biwamba, omuli semwai, iso, eso, normally it's just CID chikumbiwa kukul Stoffer damole mbele kukuma. Njaga la court martial ekulidwa omukulu baguti achari kwa dono kwa saga la kumanya na yawe ni kukono. Mohozi kanirugaba njaga roveleko. Nobody mau mauwe yona woli wachari wachari Netherlands zina ukweta kwa hile kufidi yeno. Njaga la basajia mwenaba kongoliba kongole mani baga la kufidi yeno. Niba na Uganda mwena. Janet Kemba basi njaga rovele kufidi. Kumakati goli presenting a bow. Janet Kemba basi njaga rovele kufidi yeno. Representing a bako wa manikati. Esa wando zangazi na inzo kuwa alimu sazi na alimu garaji. Kari, haumfundi kidubabu uzako. Nuhu kubatuma. Okusoko na njera soka kuwa zanga sila vama. Njera kuwa zama na Uganda mwena. Aba wangali ya kumiso kumitimba gani jenja ulo. Abali ku Twitter, ai saluti mwa bali kuruwana antalo. Abali ku Twitter mba agara nyo. Njera kuwa zama ganda banga bali ku TikTok. Blit platform hiyo nangoli ku TikTok. Ocha aliku struggle mba agara nyo. Bwemba ku TikTok njana kwa zabaganda abachakula live ku Facebook ngamuli mkulamwa I salute you mwebale kubera mumbera bwetyo tumuvanga ko. Alright, kati ndoza leta sigenda bawa chika karo kusigenda bawa chigula rojo bwana ngenda bawa karozo karo ka akarozo njana ngenda ba eriba kumuri mwena enswa bwe chusa maso nganevu bwe chusa Kampala mumulaba mugazi ate Kampala sirizimbe Kampala bantu Kampala buli muntu alya ku munne. Ekijja omusajja ennansana ennatete n'atambuza ebigera engere mu Kampala. Anoonyemu ekigula magale ddiba akitwalira abaana bekitegeeza nti asobola okukola ekintu eky'enjawulo okutuusaako obulabe yaafuna ssente lwaki. Bakomredi mwenna ng'omanyi oli mu struggle. Nga toli mbega. Toli nkwezenge. Nkulabula. Komredi yenna nga toli mbega. Toli nkwezenge. Nkulabula. Njara kugamba, boba tulimbu wangu. We wale gurupu zaba yimbi. Concentrate on struggle. Boba tulimbu wezengi. We wale gurupu zaba yimbi. Be Uganda. Be wale. Ntinze ndidai hadi wagundi. Wabanze mbira negundi. Mbira negundi. Mwe wale. Otherwise, echigaba butuwa. Nechi wayo wana chichatambula. Boba tulimbu wangu. Gurupu zaba yimbi ze wale. Ngolimo struggle ya garansiyo. Omanyo kufuna femo changu nyo, ne femo kufa ako changu nyo, na ye femo jivude mochi wajifuna otia. Ndiyana kunga watu limbu wangu kablaza, angochari mstruggle. Weso niwe grupu zaba imbi, weso niwe tutuwa celebrity, okose tuenge kustruggle, evina jinofuka celebrity thereafter. Kikava daka lozo karelo, nkafundi kide, teriche mkawaje. Katusoke ne information in the wait. Kwa tugira direct, tetuwa gana nyo kwe buzabuza. Nosa kaso kipsa wakano kano kamo koka Loka tugende maso Kano kamo koka Loka tugende maso Uja kubira wabili kwa unaka komredi munafe Nosa kaso kipsa wakarango Kamo wabili Then tuweka tugende maso Alright Mwena bagado tambula kwa gena mugwanga alia Canada Musemi neno jemba dembalanga Ya mukisogu sembe dozo gwarero Gina batu saa kuma jemba gabri joo eno company eitwa TCSJI presents the International Climate Change and Gender 2024 Semi nene jata nakeno mwezi mwenda Jata nakeno nakuzo mwezi mwenda Jata nakeno nakuzo mwezi mwenda Ekome kerezebo inga mwenda Omwezo guo mkaga Omwaka bili abili mwena Eja kuwela mu Residence and Conference Center, Toronto Downtown George Brown College, 8 Corporate Street, Toronto, Ontario, Canada. Eja kuwa Canada 5M5A, OJ3. Ngoyaga na kumanyebi single truki na mchara, organizer, homo testes wa seminina, mchara Dorin Kajumba. Osoro mungu veda ku Facebook, ku TikTok, ku Navy, tu vidala. Oja mufuna kusimie eyomu ngaro, eyabu yonjo. Eitha mwamu kubide direct uba ku WhatsApp. Aliku plus one. 647 92 90 3
4-0 kanji demu Luganda Erika Saraba emu mukaga nya musanvu mwenda bili mwenda 0-3-0 enambe ojisavinge wewega nyo kuja kwa WhatsApp osoro mkwila direct omukyalo oyo nomufuna nembako ensonga nakubulya ki ekyetaagisa okuba nti ogenda mu conference oba nakubulya biki byetaagisa ebiddako. Alright. Sitira nnyo kwagala kuyingira mu bintu by'abayimbi ne for God's sake nabo nabaganda nti omutima ogwe gwanja olw'okugwa abantu abalaba ku social media nali badde sikola kintu kino ne for God's sake olw'okuba nti reference eno yafulumye kanji isa watu walichakora nenga nchida masoka kuba disclaimer ndinze I don't deal with artists nduwa mpromote wa mgo tricks za waba diversions za waba china yu no mwana amuganda afe kuba muna Uganda angaba antu wabala omvubu ka kuba ita omvubu kono ya imbo ulu imba luba ita tuagala pentagon oboto dizesente omvubu kono mwita Nikogi ono bambi omvubu kono ya kuatidua ya wambidua era tamanyiddwa ko mayitire omvubuka ono kigambibwa nti eno reference number igebwabye ku police bagiwabye ku Salama Road police station C/O Katwe division SD reference 17/17/02/2024 victim Nico Godfrey offense disappearance incidents so ndoza ali kumusango ogwo obabye kwanso Charles obaya wabye kubanda bakwa comply bye kwanso Charles keka akapande kuba reference eyo mwana ono eyabuziddwawo kyasembye okutegera ko okusinzira ku family member eyantu kiride yosonga kinaganyo postinga nga kanzi kyenkola live njogere ku mwana ono omvubuko ono kigambibwa nti eita presidential advisor omuchara full figure oba nakangobi yamukubiranga esimu nga mutisa tisa obutafulumya luyimba olwo oba yagala emirembe omwana nafumya oluyimba nekyaviriddemu nebamukwata kati njala tegeeza omukulu wa Chief of Military Intelligence ne ISO n'omukulu wa CID Christopher Damulira mujje mutugambe munti amateeka mu Uganda tegakyakola era buli muntu alina message y'alina okuyimba ng'omuyimbi nti kati esaana kumala kunoonyerezaako tuchizudde nti mu Kampala mulimu abantu abayina personal safe houses ngera they can kidnap and arrest anyone without taking him or her to any police station to be charged obo producing omuntu we mu court. So Mr. James Birungi of Chief of Military Intelligence Christopher Damulira wa CID Noah Iso mu Uganda mu Kampala muzemu ekibinja ky'abantu nga bo balina safe houses zaabwe ngera balina mandate ekwata omuntu ne bamusiba n'abula nga tewali muntu ategedde gyali bano bagamba nti ba ISO bagamba nti ba CMY olumba bagamba nti ba CID bayinza okubeeza mu safe house zaabwe kumala ewiiki mwezi mpaka lwe bagubuulira ng'okooye ne bagamba kiki mwetaaga batandikira wakati wa milioni 3 ku milioni 5 okutuwa omusibo oyo ng'amaze omuntu gyalinga. So kati nchizudde ne mu Kampala mulimu abantu sijja bagamba nti ba mafia no bali related ku security agencies ne balina ze bakola black ops operations okwata bana Uganda yensonga lwaki omuntu asobola okugala nti gwe nepankira kompola njja kukulagako kubanga abakitegeeza nti ye alina ky'asobola okukola ng'omuntu alina akabinja balina obubinja bwawe. So there are some dispersed groups in Kampala which keeps on kidnapping Ugandans nga tebamanyikiddwa kuwa ono ebabuliddwa. So mbategeeza mu Uganda temulimu obubinja obwo nenga buli connected ku CMY ISO ne CID ekulira Christopher Damu nenga bantu babatuuse eri nenga ekyo bakikola bagyeko abantu sente nyingi kasita bakuzuula nti olina sente olina bizinensi oba oli ayagala kukwata ayagala kujjako kyapakyo ayagala kutwalako ttakalyo oba ayagala kutemula ezo bizinensi zigenda maaso mu Kampala okitegeera. So ne bujingo ono naye alina tocha chemba era takibagamba dda. So gaayo ono bambi yabuliziddwawo gwebayita Nikoji eyayimba nti twagala Pentagon oba twagala sente oba tutudize sente yabuziddwa ne family member yangambye nti omukyalo ono yakubira omvubuka ono n'amutiisatiisa namugamba bw'otojje video ojja kunda bakanfamu waisiwe nakumbale omvubuka n'akwatibwa ne singa afa ng'omwana oli yakonfesinga ba family members
Gogenda kudawa. Chechibuzo. Awa tugenda kuruwao. Echidala. Njala kusoka okulisa omukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mr. President, congratulations. Okuba nti wafunye awadi. Je wafunye ya yokuba nti erwandire demba jibaita Cinema for Peace Honorable Award jobadde ovuganyamu n'abantu abibitibwa omuli former Secretary of State Hillary Clinton, omuli Pope Francis, omuli former UN Secretary General Ban Ki-moon, wepona awe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Congratulations, webale kola kintu ekyo nakutuuka. Naye wano wenjagala okusooka okutegeeza bannayuganda, mpola mpola ajje sobusera bugubugu simuliro. Mpola mpola ajje sobusera bugubugu simuliro. Mwena abadde ku social media era abajirike sawa zino njala bagamba nti omulimo gwake nnyo ebiseera ebisinga tegujjisa mbere n'emmere bw'ogikwata empola ng'ogitalimu muliro mpola mpola ejja mangu. Okusookera ddala sebo njagala okwebaza dizayina wo eyakudizayininze yebale ku dizayininga mukulembeze kubanga iyo design ekyali mpya era ffena twagisiimye nnyo. So designer webali ku designing amukulembeze ne first lady mwebali nyuma balire ddala fe twajagadde twagisiimye kubanga nantalabikalabika nga kyemalireyo. So mukulembeze uyu so smart n'omukyala mwebali kwambala. So mwena tubaagala ba designer mwebali ku designing amukulembeze ati naye nabanga ali smart nyuma iwo lone emibiri eginyumire engoye waliwo gine emibiri waggulu alinganga omutu mutono wano mchukua munene wanaje nafu omuntu nubange tumu yakasasiro eno nafu nabira na ne hips omusajja omukulu ina ba hips eno wansi nafu kanga omutego gwenkwale kugana abanga yamba engo yezi kufitinga buluji no mchaga te mulyawo buli muntu abekona ko yagwa. So zezo fige zaragirwa mpe kuzine zilinga ngensa oza pambe kubabwe akasten kube tonya mu nsawo ya pamba automatically bege natani kufuna mu abavunya inegeze wanoneto ni wanefunda wetu. So mwebale kuma figa temugenda mu gym sikula nko mu gym no mukyala simula nko mu gym ni wono wagenda mu gym rundanga wangala aji balogera mu gym bagenda mu gym. So mukulembeze mwebale kunyoma. All right, design tukutumideko atende ichidala njana kuba za president naka atu akala abantu abasinga bate bakategera nere deko kakamba buse. Omuntu bwavanga ku ddale ddala lyomumanyire kunagenda ku ddale ddala omugendanga kompola. Omuntu bwava ku ddala lyomumanyidde kunagenda ku ddale ddala omugendanga kompola. Kubanga stilo bakyako esa advantage eri enkadde gyomumanyiddeko n'approvinga mu step ndaje abagenze ku right now as we speak right now. Singa sigwe, singa social media, mainstream media mu Uganda tezikyalina minwa kubate tebakya reporting amawulire. Every account on social media y'opening oba mainstream media, they talk about Robert Kyagulanyi Ssentamu. But haters kubera ku machana agula data nino kala kata Kyagulanyi. But mighty bad publicity is always good. Iki no chito bachimanyi. Kati ate basa ngomusajja amanyo kuzanya media. Whatever you come with, no chambara, no chogira, no chikola chikola amawulire. Kati gobele mu Uganda basobola chikola. Kati abo kibata tegera nti gwo manyo kuzanya mawulire from day one owera mawulire tokasa sudde ga bwerere. Eri abagasa sula bakola stanti bakola batya negwe ngoli kuli ne boyambala bwamba zinda badda yonova hakati ti yamba. So such people we bali onenga tebamanyi nti gwo manyo kuzanya kibayita amawulire. Toina gwo sasula buli omwajja nayo gere chiche no tamula no ogenda. So mukama wangeze nawe ankutyamu, I salute you out of the war. Nechira danga sina vawao. Bahaters naba criticizing omukulembeze. Bagundi, fena tugenda kubeera kyekimu. Okukyusa obukulembeze obw'omu analog bwali bwakwata mmundu. Fena tugenda kukwata mmundu. There are so many ways okujjako dictator. First and foremost, president bwakugamba nti ye muntu wa mirembe agitegeeza mirembe kanjera soka kuboza gwe bukyanga olaba Museveni ng'ayingira otawulwa mu nsiko yayina baani beyali nabo teyalina yafuna bufunyi fevo kubanga bamuyamba ate nga baganda bamuyamba ne democratically gently president ata afunye ba associates abali ku international level buuza atuse yatya. Buza atuse yatya. Eyo red carpet jabadde ke bungereza abasajja abadde ko
Nalidi na munudu ya Bungereza ya bademu. Na basaji ya basala wensonga baba bademu. Nibanyi wakachai. Bibayo gedo za bayo gede kuchi. Ngodao uzunzo wa mutu. Na agende jaman in the same way. Na habila na basaji ya wanende. Kupano. Bibayo gede kuchi. Oroza bongera kumbozi za mwesime biyachi simanyi. Bongera kumbozi ya zizi imbe zigendo kuchuse guanga. Ka video sigenda kaza nyo msaji ya gambi. Ntichitufu na msaji ya ino kule mbele guanga oba United States of America. Evi gambo sibi yangi ya mzungu ya vio gedi. Chagulanyi. Asura ati okutuka wo. Wewebu za chagulanyi asura ati okutuka wo. That's the question you might ask yourself. Na ye. Bobby asura ati okutuka kwa international platform. Gaziri kwa international media. Bariba banama uli ya pamaleba ina kamele zikuwa kilomita zitano. Nga bali maso. So echivuzo chokosoko. Bobby Wine ya tu satia ku international platform zezo na sinka na wasaji ya wanine. Janyu na chai temuma nyiyo. Mwamu na vya kupule venga. Hilo wachinde. Iye chito wachinde kana na mwe. Wachinde kana na mwe. Ka video no kaina. Ka kanoa. Kaso kembaza nyire kanondoza. Mwakala vya kune. Aha. Linda ko wano. Kana wasingu kumunji. Echo tebachi manyi. Bo ali mu bintu bya kugenda simye kulwana simanye kula kino tebachi alwanyisa mundu nti psychology ka kumara contact sizo kazi baze kumara kamalo kulaga ka video kana batakalabye mukalaye bulungi nnyo muli okamutegere nti omusajja ono kyabo bacho na kinene bakubanti mbayambi nemba busa kuna ndi badde sibabusa ngandi badde sibabusa kaluwako. As your music, my music, yale is a copyright, yale is obuzibu. Aha. Nzijemu volume wa corporate, my corporate for tubitegera. So, kati gwali eyo onda ku TikTok, onda ku Facebook no omusajja kyakola akimanyi. Very slow but sure. Gwe tosinka nako na Cesar awo. Tosinka nako na mwanyira wa mukazi wo. Ne mukazi utasinka nako tatawo. Toyanjulanga kote bakwanjulanga ko omusajja agenze ku international scene. Abeda kuzumu ne papa alinaringo jorekana. Kupate majibi mtuibi kora. Yandi majiru dawa. Mujirabanga documentary. Documentary is a driving. It's a ingini yoku driving a president. Walago kusinkana bantu wanaba salawo. Neba liku tikito. Muliku mpale mujia kuruwa out of the day. Kati katugende ku video ya tulese. Kati njana soka tandika konyo nyo nabantu bano. Eti soki nadara. Mwenda ba mpuliza, abasajaba ena ni mwabazi ba bloggazi, bitongo libyo kweri nda, njena mwabuli ya kantuka. One, Uganda elimu kati abage sawa zino. Wakua ministry media tiya gara chogera. Uganda elimu kati abage sawa zino, era, esaye na mwinzo kuli chingachiba lise Uganda, ne mwino kubeira o mkande buli mwye tegeleze. Neka so kempisa wa kantuka. One, ndiwa people power atendi wa national platform nkoze videos no almost four guno mwaka nkotegwa mukaga nange kenyini sikirizwa kuzanya luyimba lwa president wano kubanga videos no tuzita ku mitimbaga nejenja ule mitimbaga nejenja utakiriza ko music wa president nange kenyini tamazikiza due to the copyright abatwala rights za president nafe tutumuzanya wano. So katisagara muntu averi agambe nti sime president ya inete sitima echo president ya bagama nti tufune corporate ebisigadde bigenda kwekola kyali ategeza. One, gwe ne yavudde ngo vuma president obanga omujerega nti rumba lwa gundi barujeyo. No, first soko soko tegere nti YouTube nga kampuni oba app erina amateka n'ebiragiro kya kisoka era nga nange kamwa kwogera video zino zenkola nsobola okugenda mu YouTube nenjogera na tugenda mu setting nembanga eddoboozi lyange lino ekifaananyi kyange kino ebigambo byenjogera nga mbiteekako copyright
whereby nti singa yu uploadinga video yenu ku YouTube ona automatically video bagisensalingira kubanga na registeringa copyright yedobozi lyange ne kifana change image kati yes president ya registeringa music way ne rhythm owa instruments instrumentals zanaza akoisa mu ngata instrumentals zanaza akoisa ne lyrics za akoisa zili registered ku YouTube. So bwokoze sa instruments ze obokoza instrumentals ze ku YouTube automatically bajja kusensing olimba bajja bisensalinga luveko so chitu ita copyright. So gwo omuntu lokumanti mwina akamanyiro gwe nokwata rhythm yo omuntu ba instrumento yo omuntu nojiteka bigambo byo olokuwa omanyira ngo yagala bato ojja kusanga obuzimu nafe kinyite tukirizwa kuba nyimba zino ku live ninga ye president of yali badaga amuzi kube za welele no eri business ye walo company ye managing si ya managing in fact is not the manager of that YouTube channel. I'm informing the public His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobby Wine is not the person responsible for his copyright. There is a company which manages him era ye kole bintu byonna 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 yaziwa powers of Anton and right see yebulimba lwa fulumanga abantu aprotinga ku YouTube nekumukuto ejimbira beba managinga so ejiba manage bateke bintu mateka giga bikola so si yenga ye kubata ina budde bwa mabasingo obunji chona chemukola mukitegere bulunji nyo ukitegere bulunji nyo kati gwevero ga tulumba musaje musaje rumba abwe yeri gestalinga kuba yamanya corporate kati gwatamanya corporate gogendo sango buzibu nafe kenyini abamutembe tatetukirizibwa kozesa nyimba ze kubanga zizengo omuntu bibaje bibyesi byaffe nenga twali batu bamuli kunaku wano nti tusobola bikuba kubanga nyimba zizengo omuntu so mugende mpola kulwachi ongolumbo musajja tutandikide ruda video yoyo alero tujitandikire wa katujitandikire wa all right ndoza tujitandikire wano ndio kuendete bano buli muna Uganda woli funa ka box buno bwemba obo byuma otandiko sula munno sulu bitano bitano buli tunapo muna Uganda funa ka box obaka achumu obaka pla obaka ambao otandiko sula munno sulu bitano bitano wetuna kugambira nti ekintu kibaluse ngo gyeserezo kulya nkoko funa ka box oteke mu nusu bitano bitano buli tunako lwache kugamba funa ka box watogere de sawa zino wenjo gerera yoseri kiba habu tabasira mtano wa kale kyensere nuzo zide nsanga bisibe esawa zino ali mu garage bali mu mokanika ko famu ye ekisozi era nga wetogera luli bwe yayika windows abasajja omujjo mu France yali ku yali mu military barracks ekawoweta yaje nageza ko mokanika ne bigana neka tuwetogera de sawa zino balese aba abakanisi abala kubanga ye omu France alemeddwa wetogera de sawa zino yabadde ina kulongosibwa na kulwancha ne babichusiza babaga nti amani ganyizo mugwa munda tasobola kubanti afuna bulungi amani wetogera de sawa zino bate bali mu mokanika ali mu theater eranga bali mu mokanika sazi nogeza kukubanga mulongo sa kufamu ye kisozi ngovudde ko kujje ku fry ku doctor mu France yaze mu barracks bongedde yo omwo bongedde doctor mu China omuyindi no mu Korea no mu Israeli okugeza ko okukanika yo seri okudenguru yensonga lwachi nti yo mwarabye mama Jovu Enterprises nga yazo kulambula ne mukuru Pilato agezza kusindika personal doctor we na yene bimulema na agamba yekaddeyo ekigali era personal doctor we yaze ekigali bali abasigadde bebasigadde ogezaako kaniko musajjono abenga addenguru so bwe mbagamba nti 22 mokaga buli aine ekirozo kimusoke mu kigende mpola mumpulize bulungi mu kwato box wo musevinge mu cent mukwato boxo musevinge musente ngenda soka ba olugero no buli omwobe nga lukuli mutu mukwato boxo wa buli omugo shulo munusu ebyeri bitano bitano
Na mugamba ni mwoninga ni Museveni ebanga lyo mazingo taba na Uganda na haba atu wabala. Oja kuvunda kunsiku nongo olaba. Chechiri mukole sawazo. Alimu kuvunda anga olaba. Wachimba gambi vigambo bino. Nabazanyira video wichi eno yenyini. Nemba gamba anti mu constitution ya Uganda president ye mukulembeza afuge gwanga ate yabero mudumizi wa majego na mugwanga nti president bwabanga afunye mwenkenyera yonna ngatasobola kola kintu kya kudumira majina kufuga gwanga amomyuka yabali nokutwala obuvunanyizibwa obukwata embeera zeggwanga zonna difuga wepona okudumira amagye yabera second in command kati president yo seri tiba habulwa muka video kenaba zanyi dekano menjara po reference ngamba jukizo maimu mulozo kusoma maulile changu nukugabu wa changu karuwa konga karudeo kano awo yabadde awayo buyinza ngabuwa omukulu Jeno Wilson Mbadi Mbasu yabadde abwejjako yatujja ku lwayo yabadde yejjako obuyinza obuwa Jeno Wilson Mbadi abenga yatwala obuyinza bw'okuduumira amagye g'eggwanga gonna teri bukyanga lubanga lwa mindi yose eritakolangako kintu kyonna kwejjako obuyinza buduumira amagye it is impossible ne bwe yali mu lutalo nga ye aliruddawa aligende Tanzania agende Sweden era yaduumiranga amagye mu agaba yeekerekwa mulwero ne bwe yagenda nga Nairobi okuteesa ngaera ye komanda kiki ekyamuyinudde okuba nti awaayo obuduumizi bw'amagye ekyamuyinudde mumayi bakona bakona ku laptop ngeyise Windows bakaita kachaka kaka sound bakaita batya kawa sound ka Windows zano bakakona du ndi ayise Windows yayise kati yakoze nakwa neja for the first time in his history neyambula obuyinza bwonna bw'amagye nabukwasa Wilson Mbasu Mbadi adumira amagye gwanga gonna obuterevu bwamara kumukwasa it was a tekyabadde constitution kiri unconstitution lwaki kiri unconstitution musemateka w'eggwanga omuwandika asoma bwati nti president bwabanga afunyemu enkenyera vice president yaalina okutwala obuvunaanyizibwa obuddukanya eggwanga n'okuduumira amagye remember vice president mukyala Jessica Alupo ali ku ddala lya meja so it was very easy Museveni okuddira meja ngate vice president n'amukwasa tools of power zonna lwaki yabuuse Jessica Alupo ngate meja n'anoonyayo Limba Sumbadi gweyawadde obuduumizi bw'amagye gw'alina amaaso n'obwongo n'obutu soka owulirize constitution egamba nti omukulembeze nawo banga ayise Windows vice president taking over no commanding amagye bwe kiri mu constitution ya Uganda yose yabuuse meja Jeno Jessica Alupo n'amubuuka naawe obuyinza bwonna n'abwani Mbasumbadi lwaki kubanga akimanyi nti ono meja Jeno Jessica Alupo abeera aliikirira abantu b'omu Northern Uganda yabuwaddaani kati gwe alina obwongo tegeera bye nkugamba abatuvuddewo kati bw'amala okuwa Mbadi okuba nti yaduumira amagye jjukira Mbadi yabadde CDF Commander of Defense Forces kati Commander of Defense Forces Mbadi babadde balina okulonderawo
agenda okudda mbigire byambadi mu ofisi yambadi. Na ye ekintu ekyo amajete gatu de kite sako. Salimu sale ya chikozenga ye mumenyi bw'amateeka natuzaako didigi. Didigi kati ye CDF temugenda bila bamawulye mbusimanyi kulayija zina abiyogeddeko simanyo uli omulalani omutolombwa zina bitibichiri wotemugenda bila bako. Na ye ono sale kye yakoze kisawuvuga. Kires wali oli deko empafu noli yakoppa noli ensenene noli amuwogo noli na amaji. Nonyura ke chikopo chobo se mutontano bengalabe. Amaje gali mukotokota. Basini ya amofisa zibali mukotokota. Salimu sali ajawo buyinza obuwa DDG Foster General na mutuma ndi CDF. Nemu mauli temugenda kila bako katika ambazanjira ko just once about the second singa satu. Nakano ku TV tolo mugenda kalaba wonna. Nze nakafunya okumati obudde nabo tono mugenda kauli yako bulizi. Nga amuita CDF. The Chief of Defense Forces, General MK, Chief of the Air Force. Ako kake njagade mwana kuba kawamu. The Chief of Defense Forces, General MK, Chief of the Air Force, Chief of the... Ako kake yako ze, kare soku chankara na mumaje wona. Jukira anti ono DDG. Bali ba amufura advisor kubyama je ko kitawo okubale ya gamanti ajja kulumba Kenya ajikube nibaso kwa muteka katebe kati badi digigi secret kati ye CDF secret mumauli temugenda kila bako kino kibagamba wa kubanze ndi bagamba temune mugenda bijja we mbagambira anti transaction okuchusa okukulembeze butandisa okuchuka nenga bulimu ebirumira bingi nnyo kati esazi nojala bagamba nti mbadi ya domi la majiga Uganda CDF ya Muhoozi Kainerugaba secret ni ama jete gamba ya tema nyeku nukwebali na yenga omutu wafuge guanga kati wadese wale wade mbadi ya liko ono kemba bazi mama njofu enterprises ya afuga e guanga maroku raba na kifana kiyaba dekeno nga zoku rambula businesses mwamula vye das nabi jemu kubanda ya tevino nyomu gaso alwa yeye yalwa the center demo forward wanu kali mamula ibyo gaze na chivu okulambula uno wanu rachi nitegana naye era atambudira omugogo abaguli atambudira omugogo abaguli ogwa kalogo kalenzi gugu katoli president indirectly yawe bidagiro no omugogo abaguli ogwa balogo. That's what we call cow mentality, the pure cow mentality. Kati oyo yali mochi yali mujia kati nobuzibwa bulalo buliwo omwana nankumbi Natasha era ono tata wagenzo kuyika windows nako zinoga mugonvu yali agambye tata we ne family mu minda baga lwaki tetukwate ekintu kino tukiddiza banna Uganda fene tokolere teke lisigala mu Uganda ngati wali agenda tukwatako na byaffe kyanyiza nyina ne kinyiza ne nani ne kazende boy. Era Natasha tebazi kuwata gana mufamili wa mula bango muyekira. Mchala nankumbi Natasha. Kwa hiyo jukida. Alinamu kari akaba. Alinamu akaba gezi. Jukida bado mwanda bakao mentali. Kati yulo kubati ye nankumbi. Kati ye aloza mangu. Kati bano baba silu. Bo okuloza kwa wekutono. Bado za basi wolofuga Uganda. Mpake banga liyo nanga wechino kwa. Kati wali okuleno kome sowani. Na ye autuvudewo. Njana tugende kumusonge ndala. Kati awo bweba kola chi yose wabanga ali mu garage yabadde atumye Norbert Mao agende Hague Netherlands ayogeregezganye n'abasajja abo wano huno manyitse byange bwana ne bwino kwali sagala mugenye musajja atugente musajja abadde Netherlands mu Hague ateta ina footage itaina chifute jina mbalaza last week huno. Kati mkulu Norbert Mao yebo yagenze hegeno
nga agenze kulaba iki ebifa mu hege failo kyeziriyo kyekisobola okukyusibwamu na kyekikola kuba bakimanyi nti DDG balo otambu DDG yayinza okubeera ki president ekintu ekitajja kusoboka kati awona wonja atuveewo tugende kuba tudduka mangu obudde tulina butono obudde tulina buki tulina butono kati ekizibu ekiriwo kiribwe ekitiri kya kimutannamanya ono mukuru Norbert Mao agende hege bwe yagenze hege alabenti achusa obatu na mufailize zili okula chechigendo okodako chagendo okula mchimanyi chemugendo okula very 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 soon kanchibabu uliwa na mchitegele very very soon mugenda chilaba marochiba isizamu wano very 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 soon mugenda chilaba very very soon mugenda chilaba chechirwa alright. Ekigenda okujja kigenda kubeera bwe kiti nti Norbert Mao oluva hehege agenda kudda mu Kampala bagenda kwatagana ne Kiriwa Kiwanuka Attorney General bagenda kuleeta ennongoosereza 73 mu ssemateeka w'eggwanga mu nteekateeka mu nnongoosereza zino mu ssemateeka mwe bagenda okuleetera eky'okukyusa obuyinza okujja okulonda pulezidenti balonde ba member parliament biba balonda president. Do you copy that? Bagenda kuleta constitution amendments nsavu musatu muzo mugenda kubera mu eyo kujjo winza abanna Uganda bo bajjako babuteeke mukulo president bamujewo kumulonda mtu tulonde nga tuingira tulonde tunaba member parliament biba balonda mukulembeze eyo mugenda very soon muzaga ka video kanu very soon kibagenda okola ki kibagenda okuleta maule kiyo bagenda bileta mu parliament very soon moja bila so awo na otuvudde byonna kuchusa golo bachusa golo butia bwe basigala mboyinza muli mu kwe picha babaletera diversion muli mbino muli mbiri babazeri ngo yagala kumanya ati bana basajja bayina diversion super awo bulijomba gama anti ba state agents bivasa suri da abano kukura bu video wawu segu no kwe ambula obote ya social media nga muwa kana Sylvia Mukando ndoza kuno kuoli kino wacho ogede ngo chume musasula sente za abana abo kwe ambula edi tujivudeko ya power shifting mujitegede bulungi nyo kanjala balaga awa promotinga obu segu kuku social media nga iye yinyi ya gente asumuru boku wata sigenda kuruwa wao tugende ku information ulira kalinda katana nya muulide mono mukazi mukuru namugamba kasoke maloba briefing amono katono mu baganda na baganda nempeo zaffe omuntu yennanga mukongozi atulwa kempeo toli ya majima fumbe toli ya binyanja toli ya kazukuru ka Daudi ono byasibako nabamu abakongozi nyempeo nkambwe nnyo tokkiriza bikolwa byakweganda nno byokweganda nga babikujjako ono mukweganda nga teri amukwatira nsawo kati buli byayogedde nkwata ka video nenkekwata imani nkamuwa kwegamba abaana batuwenga obuntu lwaki tomuwa naye twebuuzizza nti omuntu gwokawa ddala mbutufu alivyo akwagala mandi waliwo omuntu gwosobola okukawa nga takwagala ngako naye nga alina kyakubalako njagala kuzzawaaaa nkwata ka video nenkekwata imani nkamuwa kwegamba abaana batuwenga obuntu lwaki tomuwa naye twebuuzizza nti omuntu gwo aya basi kati mu nsonga eyo tugambe nti wano mwatula lya sipiidi ebintu bino mwali wabitandikaga nga tetunneekengera Why?
Kambadize muna kano. Ulida bulu unji. Kuyambane kuyakala mkwata ka video. Neke kwata imani nkamua. Kwe gambaba. Botuba gamba no kushosho media. Evi nitu video yondabi sasugide kudaiva tinga bantu. Katinavuka ababale siya ganawa atandiso kwe recordinga video wuta. Okuwe mula kulingo kuwe mula kushosho media. Na bulichimu chilinga kwe chitio. Kuwanga, ebintu bino buli video yekolebwa esasulwe kirungi era ndi very happy nti abayise ku TikTok ne video ezize ku Facebook benyini abadde basasula sente okuvuma kyagula ne abadde basasula okubavuma batandise okuti sigwa tuwa sente tuvume gundi bitandise okuvaayo bulungi nyo tuzamo tegedde kibayita diversion state funded diversion ne stats ndo mukitegedde bulungi nyo fetula bibene ku social media tusirika busisi mutegedde bulungi nnyo tuvuddewo njala kuvaawaawo ngende ku nsonga endala abaasomako amateeka n'abamanyi enkwata y'abantu njagala munjulire fenna tubeera ku social media ate tukola ensobi which is okay naye procedures mwe bayitamu okwata omuntu ziri loud and clear n'amateeka ge Uganda gazimanyi bulungi nnyo sagala mubere mu diversions na confusions ku social media gundi bamukutte gundi yavumye atapata bamukutte ndo njara bagamba ekintu bwe kibanga kiri mateeka bakiteeka mu public n'ekitegeera nga okutiisa omuntu omulala kugenda okuddamu okukola ekikolwa ekyo kiddamu omuntu oba yakoze ensobi nga mukyamu akwatibwa n'apaledingibwa okusindika message eri abantu abalala bonna bagenda abali mu kkowe eri awakola ekikulwa kyekimu mumpulira bulungi nnyo eri abo abadde bakola ekikulwa kyekimu kati ng'omuvubuka kabiyite Precious Musana ngo bayita Ibrahim gwe nababulidde storage yasomera eri gira bagenye bamukwatira nga avuga empanka ndi yakwatibwa ne mbagamba no wait a minute it's okay naye there are some questions ezetaga ansa. Ekisokira ddala. Ani yabadde avunaanyizibwa okuwabira omuvubuka ono? Kyekibuzo ekisooka. Era bwe bakwata omuntu mu Uganda, poliisi yemukwata. Era poliisi bemukwata nemugulako omusango. Ng'era waliwo complainant. Kesi yemutesobola kubeerako bakomplainanti babiri atenga bawukanya mu ndowooza n'okwewala nti nze namukutte ate sinze namukutte ate ndakoledde on behalf of mujja ekyo kikyamu no komplainanti alina kubeera omu ate nga akomplaininga either nga waliwo mwadda obuyinza okugula omusango ku muntu oyo so singa omuntu aga nti namukutte ku lwagundi n'ekirala bw'ogera n'okomplaininga ku poliisi yewandiika omusango n'ekuwa referensi nti omuntu bamukutte omuntu we bamukwata Bamutwala ku polisi. Wabira footage bifananyi ne recordings. Bulijjo Frederick Enanga ne bitongo bimukwata omuntu. Mumutula ga mawulire. Mwakwata muganda wa Fowano. Gubaita Maulana Kasozi. Ne mumupaledinga. Ne tumulaba. Ne bamuleta ne mu court. Ne mukwata Chibedi Cox. Muganda wa Fowano. Ne mumupaledinga. Ne bamutwala mu court. Era nakati ali uzira. Etteeka lya Uganda lisoma nti. When you arrest someone. You supposed to produce him or her. In the courts of law within 48 hours bwokwata omuntu omupaledinga ensi netegera nti gundi wamukotte n'omuleeta ku poliisi
nomu teka yo nga mokola fairo ye fairo yu marojiko na mungi sancho na mungi tuwali wa ewani wa district Anthony oba omwadu wa government omwadu wa government naji sindika mkoti niba yito mwasa within 48 hours omwadu wa ilo kuweta ngaletu do mkoti na sindiki wa mkoti ne mvunano musango nomu sindika kumeredu zirange selaba what went wrong kumusango guno what went wrong kumusango guno 48 hours is I say muda bulimwaga anti aliyedo bulimwaga anti aliyeri tubuza tusindi sebu wamu nowhere to be seen so who is fooling who ania suruwazani kichibuzo change kubanga ekinyu si chachi nechintu chabadde nti okwata omuvubuka omu ebadde teaching lesson to all social media platform users not again to abuse His Majesty the Kabaka of Uganda and other people in the society. Ndeme mbate mwana zo mtu ono timukute mwote kamu video to scare off people. So who is fooling who? Bokuwa ato msangi no mwote kamu maulili kamida zimu kubwa kule mtu wala mkoti nga alaba chiba chisi evena scaring evena scaring move e scaring alaba lomu tada mwokura ndibasa ulo ne wana mwuse za akula beba kwata baku tuwa lako polisi ni baku gula kwa musango wama luku gula kwa musango bamanyo baku paredinga ku mulumu ebeda mu kamera kubeda kwa ne measurements ni baku bechi fana chile chumaso ni baku gamba chuka ni baku bechi awano ni baku gamba chuka ni baku bechi awano ni baku tuwa kwa fingerprints uli chimunga chili kurekod but mi Uganda si my system wetambula uchitekina so okwato mvubuko no paredinga ku maulire yandiba de signal esindikibwa kuba anabonna abawemula nabavuma but bwembate mwa producing the footage bakifananye njo mwana ya producing bwa mu court court ne musalira gendero zira nzira nedo za ekigendererwa ekiri mu kwata bwemba mwa mukutte kusindika signal kwa mwana ina kosa media platform kyo kuomula chibite muda mukola chintu echo ono eto amufunye who is next but te chiri wo so who is fooling who and who has a right to open a case against him who so njana mugulama amaso echi tujisa ku social media kuno babule ebintu bino mugulama so kya mateka jigali ne procedure obe mitinda mugayito kola mwegali nkugamba maona na kasozi bali bambanja sedeze sanyuri obulili ha bibiga bya kosa nonga binene nyo muganda wange maula na kasozi bali bamuvunana sente eze sanyuri obuli bali zati zo obuli eza abana ba mugobe misini ngane kamera ku ezili no mukwata paka mu koti muganda wange kipedi ku cox bali bamuvunana ku volo bakuwemula muntu bamukana mu pride ngamute kwa mu koti mu mutwana mu siba you know that evidence we need to make at provide the evidence okusindika message lya abantu abalala neka babanga maulala bamuvuna ne sanyuri ombuli niba mukwata niba muntu ali mutulaga wakati atolo yabadavu yo muntu arete munyiza yusaga degenda yo yulisaga na munyiza mimi njogera ku nsonga za Buganda waliwo abantu abantambulira ku mutwe basagala banenyeke sawa zi All right. Kati tugenze wano gwe ndaye gale chuka chuka nchakala mpulize bulungi nyo fetwa jano kuchusa gwanga by all means tetuli muzanyo twajanga tukoye katemba ne diversion wa politicians yesonga lwacha abantu basingo bujite montegera bwenkola ebintu bino politics wa mu Uganda wa katemba na fojale
Njana soka kubuza chibuzo chimu. Why of all areas obuzi wona butandikidde Masaka wali question mark yaba politicians betusubira anti bachamu. Why? Baseti nse ya bantu bawe ntibano bavuddemo enali bado bavuddemo nupo bavane ko fira za nupo bino byatu bali tubimanyi ngenda basa ngira ka video kana mwaka nabye omuchala gumula basoso kuogera ngali mu ali mu sat ya checked oyo mukazi wa enali mu ola longo nkumanyi mukazi gwe kino cho nechi group cha enali mu temuli banchuka chuka bino byonda bali koze kuba katingenda bowa sample ya information ka video kimwale msimanyi abanupu sime bavude munupu bagenze mwe muke project buloro bwankoko bando bonaba enali mutubati kwa manyinga Masaka mwe bali bakoze semizanyo jawe kano kati yo mukazi yenyine ya sekero wako Kyagulanyi center bindi nyo byatatukoledde senga abavubuka kuba abavubuka sawa zina bachayaga yagana milimu era babaddewo nyonyonyo kumuyirawo omubiri Neye mkomerero ya vyo naba genzo ukula anga chivaliko tiba chitegera buruji. Niba salao. Alright. Oyo mchala kwa mbalaze. Wa NRM since 2018 ni nakati. Kati ogambye president wafe, ruba chagula nisenta mo, bingi, biata tukole de, mbotata deo na milimo. Mama nyeba kansoke nkupuze nyeba. Bewari ogamba nti ujamu nchuka chuka. Where did you sign any contract that after elections you're going to be provided by the job? Bwale jamu nchuka chuka wa signing awa na HVN National Platform campaign wezi kwa tugenda kuo mwalimu. Obanti chakuna nyagenda fune wanda Uganda mwalimu. Wasono. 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 Bine vikazi vya enare bina kau mentalite. Atambuza mutu wenga mare. Omutu mukaru na bagamba nti omukazi eno mulungi ngo omutu mukaru otawanya bitu ndiyo byolukale nebigere ebyo ka kino cha NRM muneka group kawe kambadde manzi videos zino nsoka neza analyzing ya bulungi nyo nindo kanumbo omuntu ngapu ya bulungi nyo ulira mumpulize bulungi nyo president wafe Kyagulanyi center bingi nyo byatatukoledde senga abavubuka kuba abavubuka sawa zino bachayaga yagana milimu era babaddewo nyonyonyo kumuyirawo omubiri naye mukomerero ya vyo naba genzo okula anga chivaliko tiba chitegera bulungi ne basalawo badde mu Mwozi project mu kibuga Masaka tetugenda nyo nabagamba batwita ba detective ne ba investigators Nara somi abano nyeleza kubuti omuntu bwalimba otunyanga body language y'omuntu notunula facial expression face weyogera na maso gano eye contact ntunude mu kamera na maso gandingange ntulezi konyega na ganga wabi tunule mukazi oyonga yogera na maso ge tasola tuna mu kamera direct ebigamba yogera yali what chitegeza nti she was set okujokola first statement za tamanyiko Chagula mbu ya ringa njamu yuga. Taina kwa ya gandhi insuza ntingenda kuo mulimu. No. Njala kubo za mama kwe na lulu njiwe Masaka ono. Uwoli wakawa na idhondo. Abaganda abalwa nerewero na abafa. Kuli kasula musleti ya usente obelu achitulo bali ya kisoze. We fight for this nation but not positions. Whoever think that you are in this struggle, you are looking for position. Please pack all your bags and get the fuck out here. Tuluwani lilansi. Tuluwani lina before. Kumiaka jemi kuru kwa mkazi kwenye kagurupu kamwe. O inakuwe na ngolimbu fumbo, oyon sabana, dekati wangu ochano nye minu kwe jemi ya kumurunjua kukuyambi ichi. Weka njindo kumurunjua kukurunjua kumaintaininga. Such a beautiful one like you. You can't maintain yourself. Toina musaji ya kufunga, ntuma wefunga. Kumurunjua kukuyambi ichi. Kakabade mkategele. Such a beauty without blame. Ulida, President wafe Mula mkazi mulungi Kyagulanyi center Tuna maso Bingi nyo vya tatukole defe nga abavubuka Kuba abavubuke sawa zino bachayaga yaga na milimu Kati zine mbata zaneti Kazi nsiki Zino ziba itakabuzi No mulungi buwe njini umulimi okozesa Abakazi baluanyi sabulungi funa sente Gole mbu chagulanyi afuni lo umulimu Mwa wandika wenda ga Titugenda kuru wawa Kwa mwagala nyivyo onondesi Kati,
abatuwa vude kakabinja kukambazo ka destroy nga kagenze. Such groups zigenda kuvayo, no problem. Mukole yu mafetu tunabuzibu na mba. Tuwa gala genda wano. Mwikwali echi news. Very, very, very soon or later. Mwena bali kuno, abadde bangobere na abadde bagobere byobufuzi. Mubadde mmanyi abasajja abava mu UID ne bajja mu Democratic Party, ne bakola DP Broke, ne bakola Suvi, ne bakola Walk to Work, ne bakola G7, kati bakola G20, ne bagenda ko mu FDC, ne betola bwe batyo. Kati ngenda ku Just Commission inga akabinja kamunso kabokoto. Waliwo akabinja kebayitanga Suvi. Akabinja kano kali basajja na bakazi baganda Suvi nkogera mpola nina bagamba kama Suvi kati Suvi egenda kudda Suvi edda edda etya buli akalimu akabinja kagenda kudda mu kibiina ekika kibaagala okwaniviringa okusumula ekibiina ekyo kati bamemba abali mu Suvi eryenkadde batandise okudduka gye babadde bali ng'asembye okudduka abadde mukulu Ssemujjungando n'ow'ekira Ssemujjungando yali mbu yavudde mu FDC agenda kubabulya ki ekiddako very soon. Kiki ekiddako kubanga bamemba bali mu kasuubi ako nange nakatuuka mu ko. Twatulanga ano meeting ezaasookera ddala. Olaba eno post office, Mekampala Road post office. Oba kati eno waliyo kizimbe ekyekya studio we yazimba awo. Kati wano waliwo Barclays eri ku Ntebe Road. Kati ekizimbe ekyekiri awo okuva ku post office osalodde eno. Eche chizimbe kiyao. Meeting wezaso kukutuleza suwe. Era mwaviranga mu Betty Nambozi. But to mention Betty Nambozi mwakana akabinja tarimu. Mweno suwe mpia. Betty Nambozi bachileke tarimu. Mugenda kubamu. Abedi Bwanika. Nemu suwe li yarimu. Mugenda kubera mu Ssemujjungando already yadduse mu DP mu FDC I'm sorry to mention Ssemujjungando agenda kubera mu kyekya muddusize eri mulimu Mathias Mpuuga Nsamba mwali mulimu Ssegona Lubega Medard mwali mugenda kubera mu Elias Lukwago mwali era naye mu Suvi yalimu. Bino bibagamba nkoze sangala byange laptop yange ekola history namu ina muto muno Ssemujjungando Lukwago mwali Muwanga Kivumbi mwali akabinja kano president waka agenda kubera Mathias Mpuuga ono Elias Lukwago agenda kubera lawyer wako ero muwa magezi wokundiko Nabala, nabala. Negi 20 mwene jira. Kati very soon, mugenda kulia shift. Amanya mwaga mwaga. Kanoko nakabinja, kari musubi. Na yeku nuno, Namboze talimu. Okusinzira ku drone za ngele information ijempa. Namboze talimu chidamu. Bacha muskeri, bacha muska eri ya ganye. Na hiva nubenjo gendeko mwebali. Era kyekya Jesu Mujunga naga mutungenda babuli ekigenda okuddako baagala kuleeta Suvi yaabwe. Sigenda bavuma bajerega. Wabula ekibuzo kyange kikino. Muli bannayuganda abasajja bakulu abajjudde. Mwensi Uganda emugiraba bweri. Era mumwagala ebeere olw'okuba mugaggawadde. Muganyo tunne kifananye kinene ekyeggwanga mutunulidde embuto zammwe. Education system efudde. Economy efudde. Amalwaliro gafudde. Kubanga you can afford okuvuga zi V8. The biggest export of Uganda now is maids. Buli munna Uganda kati atunda akabanja kafune passport afume eggwanga. What went wrong? People are suffering outside the country. What bagala kunda waka. But mudi the picture. Enene mujivudeko mwefa konga mwabantu. Ever mwagala creating a divisions. Mwagala creating a divide and lose system. The man is often on. The man is often political power. Avudeka against. Mujifocho kujoininga efforts. Mugambe okay. Fenale task.
point in one direction. Naba gamba tusoke tujeko Museveni. Evi sigade tujekwe sotinga fene wala. Bati mungiomwa ya gana kuwela mwaka kunizo kane. Muna asonywa. Emiake sato wanugena kula statement. Namba gamba ntuwala wa politicians ama ino kufa. Uganda kusatuling. And I still stand with my message. Some politicians by no kufangi damunoruwa leo. Even if I'm the one sabotaging the change, nangi moso morokunzi jawo. For the sake of that nation. Unakora statement here. Muno kagigea jiza wano. Kajibaza njine wano. Kagigea jiziza. Baji impade wano. Kajibaza njine wano. Mwizo kuzati limpinze siti ya kugela jenda yogila kuwa nchi damu. Beba saji si mwende. Kanji zewa. Geruwa. Kweli musimu ndara. Sokuma na jisimu de. Badi njera njibaza njile muka kasenti. Nze njimi dhe nabili chimucho umache mba njo gede. Sichi saza. Hili ruda wa. Kanova na jistadi muna waka folder. Let me see whether I saved it here. Nse njimila na statement zangi. Arisi zisa zamu. Abandu amba ino kufa. No, njajiwa za njila kuloku tanonga mazo kudamu jifuna. Kupanga na jikona. Nyaba singo mwenji mwajira ba. Haba singo mwenji mwajira ba. I stand with my statement. Some people not to be eliminated. Uganda funa mirembe. Hamu afuka member parliament katemu inache musubura kola. The likes of Abedi Bwanika. You were nothing. Kwa inache bine chune chukule merida. Nemo dipine kule merida. And others. Habale mathaa simfuga. You were a member of parliament only for 2 decades. But you had nothing in the parliament. Nobody did you. Omusajja na kuwa. O warid of opposition. Wali ya gana kuwele keche fundi kwa. Puga. Ne grupu. Wali ya gana kuwa chakula nyisenda mu kuwa alupu wa kuwele kone keche fundi kwa. Nefumu. No musumisi. Nchi akuwa de gosi kide buli kimuchi tuwale. Nende Rubega Seguna, a professional lawyer who is respected across the country but lack the point of nationality. Temuina nationality kumutima guamwe. Buyomu wali agada chagwa nchifo chakwa de mpani mete akweleke chifundika, akweleke fumu, no musumisi. Babasumike mbele umuleme kufahamu. What kind of nonsense is this? If you believe in peaceful transfer of power, that means bo serving emyaka abiri n'ekitundu as leader of opposition. Ekibiina n'ekirugana, no, well, you've served well, then we should bring in someone else serving. You should appreciate. You give an hand to someone aje inyo musumiso mugende chintu chitambula we not to sabotage ngateka te muplanning ka kuleta chibina chila. What kind of nonsense is this? Muanganachi. Muanganachi. Mwizo garubu ya tufuki ni chizimu kushosho media ni mu Uganda. No, this is the reality. Nze sina chifuche njagala. Njagala singe tambura. Siza atule kazi Singapore, Malaysia, Dubai, Saudi Arabia. Bali mabiga kufe. Bali mabiga kufe. Chichi chatuka wo. Aba sanja nebafungi guango difila. Kwa masanja uli ali sanja nitugi alimu fita. Walimu mulo ngosa. Jine bido tacha asura kunwa. Ainebi zima mspaino kodi. Yenda ajise Windows. Na waino uiza for the first time mchata kuranga ku. Nii mchifucho kutula mganti banae tutule tukule chintu chimu. Mukura ninga katoko zetu kubanga eva mwina mentality ya sabotage. Timuaga na kubanti wangu wa suhulo bakulida. Kaso kemba kule.
Wachi mukole biramo. Mukole biramo kuba machimanti anytime, anywhere, yosukuro kufa. Omwana una akusikira. Wandi bado sisa mukazi wokuwe mwenkanyi wokuwebade mchisenga mwe pija. Wacho sisa mutabani uu. Why it's the protocol? Nabanga wa miyake esatu nga yaluwa is the protocol. So wachi temokiriza mtu ye naba blessing iduanga yaluwa ina powers ne muaga hedi na tambula na gena mazo. Ngaba leaders. But, mnyo machagulanyi, msimanyi is not a politician, taina experience. Experience muhagi soma wa. Where is the political experience in Uganda? Temuri na. Ni every time mukola sabotage. Sabotage. What purpose? For what? Think about that country. Guys. There is impunity in Uganda. There is impunity which is going across East Africa. So there is a problem which is taking place in East and Central Africa. Some Congolese are dying like frogs. Because of the mistakes of Museveni and his brother, Kagame. Many Congolese have been killed due to the ongoing war. The man was asking, why are you involved in that war? He said that, me, I'm less concerned about the each and every thing which is taking place in Congo. But later in the African Union Summit, which was held this week in Addis Ababa, Ethiopia, he was confronted by the group of youth who told him, we the Congolese, we are tired of your nonsense. You are the man behind the M23 rebels. If you are not the one, how dare you? You went on to write to the United Nations condemning that they are dealing with Congo and South Africa in supplying ammunition, fighting against M23. The world knows that M23 is a sister rebel groups which are supported by Kagame and Museveni. So the world knows. So you need to know. And say, wow. Sente ze economy zone za Uganda. Zisituari wa Congo kuna. Na kubadi yao to create their own country. Mumu genda siga na rudawa. Seventy percent send the economy is a budget. Zigenda ku supporting out of Congo. Mufuna mu ruddawa. Send za Uganda zato alutale Congo Rwanda. Ne ziruana Rwanda zikulakulanyiza Rwanda. The same time zigenze Congo ziruane Congo era bakole ye sendala era bajisente mu gwanga. Until when generations and generations in Uganda zona zispoiling idwa. Temusola kutula kuwa sigama the enough is enough. Kumanga mwina sent you can book any flight. Nemu gende riva janja wa siri muwa mwini kasa. Susuwa mwabaluma. Think about the next generation. Mulu oze kukuma atuwa avuli jo. Amini ngudoze yale kamuka ampara wakati musisemu kato wa sentu wezili. Amaro lagi yale kawe gali. Bulichimuchi yale kawunga abamu gende umuta wechili te chichu kanga ko. Bani batu kore dechi. Imagine mwina na information ilagati ya basaji ya siba na Uganda. Basing with the information jenge dubawa. Kanongenda kada munga zanyi. Then imbawa information to simbule. Ono Kagame nga confessing. We grew up in refugee camps. Stateless and forgotten. With the constant reminders that we belonged nowhere. We were even being told that Rwanda was full and that would never go home. Within Rwanda, discrimination against Tutsi became official policy against the backdrop of total indifference from the international community. Tetu genda kuwa wao. Karikanso kemba teke mochibina mbasomese. Sente za Uganda since 1986 bwa mwutaro, zibade zibropinga Rwanda. Okutusa weli.
Katolwa lero M23 is supporting wa citizens of Uganda okugenda creating another country in Congo. How? Chili wechite. Kagame mu video ya confessing anti bali ba refugees abajjo kusetolinga mu Uganda. So they took that advantage. Now they are the one leading this country, Uganda, and they are the one leading the country, Uganda. Refugees. During the guerrilla war of 1994, or what we call the genocide in 1994, there are so many Rwandese who ran from Rwanda. They went to Congo to seek refugee in that country. So after 30 years, now they have engaged in a guerrilla warfare against Congolese, claiming that they are Congolese. You watch them. Moka video kan. Kagama agamba anti twali barefiji ababira mu kampu ngali tulina wantu wona wakodala anti tuliyo ne mukati batumanyi. Ne bakozesa advantage yeyo. Ne begatamba na Uganda. Ne balwalo lutalo ngabakosa ba na Uganda kati batufuga barefiji. Kati mu 1994 genocide lutalo lwali e Rwanda. Abaduka abaje Uganda naraduko gende Kongo kati abagende Kongo kati miaka jili ya sato nga bagenze ufuno budo kati wako temundo nga beyambisi wako Uganda Rwanda ogendo kuruanyi sate guangali ya Kongo mbona wawa nyaluba Kongo bajeko government yeri kubanga banga na kuryeti ngansi ya ila notajia mbongo kuna ki banabatuwa kuryeti nga dynasty na kosa nauliye besajia kitu politicians almost information weri mo akayivu 1994 banabali mkube muda wa M23 nga wambiwa kuna avalieri baha agenda yunga ba refugee nga wachari wano mu Uganda chukuli mwoku tegira chukuli mwoku tegira nga wafuga siba na Uganda nabali istoraga mu 1994 duko kuve Rwanda nima ingina Congo for safety katadeba kute mundu beitaba M23 nga Museveni buyajja mu Uganda na soka ni furafuru nasa na kula une political party ne mulema ne yechusa ne fura NRA na wangula bamalofuka NRA nafuka NRA mu kana bazofuka NRA balese ate simanyi balese balese pokoliji wapoleji liji jibarese chituwale chona chuyaga wapole se poko liji wapo nendo za poko liji kwa wapo nabali mbaliba mbizi kabisa wanyuwa walaji bachu se muli tulako deo ndaniko kwa analyzinga politics wana basa jengeje wefura mkuziza ya msefile kubamu wafurunasa motuju aze wafude mfurunasa bako ze wawe chivina chivyo mfuzi chivu dewo bayi ngi densiko bafusiwa NRA NRA imbalo kuwangula kwa sababu banda Uganda ajituma NRM katiba pangu ene bagala kwa hivyo bagala chifu lasime popoko poko liji elate musu wala kozi sabu wongo the same applies kuchiri ya Congo bifundewa M23 nenga banya Rwanda ni muganyo kuzuku ka mudeno mudere echintu chiwe cha amanyo musu ni chacha mwagala chikubambi tuli mbaguli ya mugenda kula buvye mugenda kufa masaka wali mubino bie nsomi yu nabiyo na mugenda bila ba very soon out of those angala kuru wawo kati Museveni akapicharinga atia mainstream media Museveni yamanya nti mu Uganda the moment kastoka picharinga mainstream media ngokosi sasichute agencies o chiba chitegeza nti ogenda kublock nga information yu nedibade sume swabantu ku TV ne ku radio nga goji ina mwangalozo jukila Museveni government yale owning a new vision nge owning a radio Uganda UBC at the time bona na ba kwa takati private media companies wazajia zinuzi WBAC, CBAC, Sanyo, Capital, Simba, anizo na jazi sapienza za anizo radio zi TV nga kulika wa saji ya bali voka po gila politics hawa somesa mzume na how will I control the media when people are talking like this? People know history, they don't fear, so how can I handle this? Na kwa semwai iso okutandika okufuna abantu bano wabate kila mpira eja TV na radio stations nabali mu media Museveni abasinka no maisto lembera na ye kati wano onakole baza nyimpira jino Museveni uri capturinga mainstream media bonana abantu alira mbona na kati bonna abalina mu ngaloze buli jomwe buza chatandikira ruddawa
ngalabi kamba telekonzo maize video za mbeda nazo wano mugenda kulira bonda basenku buge mwe bali bani bonda bamulilo mwogo mugezi bonda mwe bali muyo je kitegera This is my Orlando, awe ya kwatsa mainstream media yo na muri muna abagenzi mbauliddemo hapo naje kwata yo na daji zingako bamulinda muonge bani bonna bada bakwata na bateka mu kisawo kirumba sema timba bona nakati uzamutegede ngera mujja ku social media ngokula data okuliza information bya sura kufuna ku TV ya Uganda na history kwa fi video tuzina bakubenze muzambi simu zilizangu ako na sura luzinga information nyingi netu ina information hiyo nayo engere mseven jaza capturinga mu institutions nazi kwata nazi teka mu ngaloze nkabadile mu kawulide mura basajja mpo basajja butayogera kusirika nkabadile mu Kuyo kadogo go olida ye made in sereko sebuli ba siasa ye kadogo ya leta zinozo nene kwezenge za zipi buloko ku CBS buli ba sande nga zuzi bila utini kuchusa wangu bwaba ntumbia kufuzi kuwanga za mwete mbede alright kati yao tuvudewo out of the world. Kati njara soka tegeza vana Uganda mwina. Njara mbela lati nyo. Na wagambi mwili mwaku ataka box kate kemu nusu vitano. Mwete kekere. Chenda kanda wanaba muzisa mwengulu aizu. Nenga njabaga mati. Buli anywa kubia ili mokaga. Bivere kea fula yezo kutabayo. Uganda wele ilubuto inonya waku zari ya kati. Yeso kura chida ivajo nisi nyingi nyoku social media. Bakula buli ekisoboka kudivertinga abantu bajjako ku social media babere ku bibozi bitagatta mu kitegede bulungi nga muteka amaso ku president n'omukuumirako buli kimu ekisoboka nza mutegede bulungi nyo kati waliwo abasajja bano omanyi enkola yaabwe balowooza ffe tuli basiru sigenda kuddamu kwetotolako na ye abagala kusiga ettomi erinnya lyange mbasekeredde kubanga sisigi katomi ninganga lutimpa mulumanyi nze sisigi katomi ninga lutimpa ettimpa bwe tunyaka amazzi oba ekikola ky'ejjuni lya bwagise bwe tunyaka amazzi gayitako buyisi bwe gati gayitako buyisi kati yenze kati bino bene byo omvubuka okuvola Ssaabasajja Kabaka NRM ne ba blogger bonna negashuma in fact gashuma kansoke nkutegeze
Kalo waka kusalimu. Na kuoni nga ne kugamba todda muko ogera kuri nyalumbu yengo liko programs waganda okutegeera nkuoni nga mulundi ogusembayo gasumba flanka obera ku TV ya Balam no manyira chagula nino manyira nze sina lutalo nawe naye nkulabula gashumba va ku yeri nyalumbu ye mukamwana ebibozibozi byennyumi yako bo manye chatu ka kunsambya babies home e just kodi ya kumalo kujeri nyari ya nere ya chakula nyumu. Bawa manye echiatuka Musambia Babies Home. Ngo inayo case to answer Musambia Babies Home. Lekira ukumanyira chakula nyumu kumanyira lumbu nye. Manyinze si lumba angatona numba gwenkuhuri de Gashumba Flank. Owela kutivi ya bala munosi nikida kevi nyone kulabula. Omulundi ogusemba lunaddamu okunja samira ne mpulira ku voice yonna ng'oyogera kuli nyalumbu ye mbuboziboze bitakwatagana bomanye ekyatuuka ku Nsambya Babies Home kesi yoolinayo a warning shot nze siku sita kibenga sina kikene nyandusu bala mugamba mukozi wo kwamanye kuno kuoli Frank Gashumba nze siruba mutunga tonungi onkolerako nyama ulile nye kuoninga munu rubisembayo boma nyincho ina case to answer Nsambya Babies Home ne scenario yone yaliyo genda mpola kulinya lumbu yenja kwayo mulundi ogoddako kuoninga goslo va kuchagulanyi va kunupu yogere lirungi biri mu MK ne mukama mu 7 nja kwayo kuoninga munu rubisembayo nja kwayo tugenze ku mutumula gwenjagala okuwoninga musaga zino zonna zibaddewo ezokutasasa basajja Kabaka n'ebirala basajja bagezezaako nnyo okufuula erinnya lyange ekintu ekyogerwako ennyo naye njagala mu lukiiko lwa Buganda nga lutudde beruna bajeruli munnabyabufuzi yenna owa mukiise mu lukiiko lwa Buganda oleteka video konna nga nvuma oba nga nzivuula oba nga mpemula Ssaabasajja Kabaka abalangira abambejja oba mu Buganda nabagere kokaleta okazanyire ku TV ya BBS Telefaina oba mu lukiiko lwa Buganda oba ku TV ya Uganda yondo okateekeko please chobokola nawe yenyini blogger wa NRM to wasting a time bomba mwina evidence recording aka video aka jezi si deleting a video zange okaleta ogeleta mumbu yewani yawe mula sasa ya Kabaka yawe mula nabagere kayo mula mulangira no mumbejja yawe mula nze kabeka tiki kumayiga simwagana ne sisobola muwe mula no. No, a big no. Nsobola kubanga na difference no muntu ye na politician nsi sobola kuwemula kubanga sisasanya ntungo ku social media. Eyo sibo munda bya eke kifana kimwagala okunsiga si kyendimu. Kwata aka video nga mpemula oba mpemudde Ssaabasajja Kabaka ekitasoboka oba mpemudde ndabagirika ekitasoboka oba mpemudde sangalia bogobali okalito kasanya ku social media ku TV as simple as that. Ne batokalina zip up nze natasa bwa Kabaka ne ntasa Ssaabasajja Kabaka maguru kuba kinka katako yajjange yali musajja mulwanyi yataso bwa Kabaka kati mu abasajja bali mmengo enkweze ngezili mu enale mule ku media za Uganda munzijeka akali enkoko munzijeka akabojja kinakola kumbe mwelete wali asobola chikola kubanga media mbalaza history mu 7 ya jika chelinga ya jikwata na jite kamo ngalozi sosari mukirase bagama na ingenda kushirika ngo Buganda busana u bemba mvunana mwanzi mugwe nakola ngantaso Buganda ogo gwampe wajjaja wange rangu koze na katinchago kola temujja kunti satisa kubanga mwamanya njagala genda kuyeyito wechitibwa aliye mengo omukuru Kauchi obugalubindi omusajja omumpinge kufu eyeyito wechitibwa gwenkuoninga bobo jamu empale na akabikko omulalo nga togenda kufuka tuwesonyiwe lumbuye bobo jamu empale yo na akabikko omulalo oba akabikka akali enkoko nga togenda kufuka nga olina gyokulaba ebikolwa by'ekintu ekikulu wesonyiwe kubanga nja kwabya n'ekitiibwa kiwakwa bugalubindi oba oyambala oyinza okwekanga n'ebitongole by'okwenda bikutte ku misango gy'okuliisa obuliisa maanyi n'okukyankalanya famire z'abantu Kauchi bino bwe wayogedde
ebyobufuzi n'okusingira ddala bibiri bye bawagira era babeera beenaanisa emijoozi gyabyo ekibalowoozesa nti abakulembeze baabyo be babatuma okukikola. Njagala okukubiriza ne bannaffe abali mu by'obufuzi okukoma ku bantu bammwe oba abeeyimbikamu ne bakola ebibbe ebyo. Bw'ebeera nti sinkola ya kibiina kyenaare oba kibiina kya Nuupu oba ekibiina ekirala kyonna okuvuma Kabaka Katikkiro n'Obwakabaka nkomekola ebibiri kuba abavumyeko nga abeeyimbika mu byabufuzi mbalayo mbibiina bimeka bibiri NRM ndalaba ow'ebbomba nendaba noona omutegesi w'ebivulu Balamu ate mu Nuupu ndabi bangi naye bano balumbuye baani baani ba Nuupu. Komaawo nkazeeyo kakazeeyo second CB second says obekibiina ekirala kyonna okuvuma Kabaka Katikkiro n'Obwakabaka kubekola ebibiri kuba abavumyeko nga abeeyimbika mu byabufuzi mbalayo mbibiina bimeka bibiri NRM ndalaba ow'ebbomba nendaba noona omutegesi w'ebivulu Balamu ate mu Nuupu ndabi bangi naye bano balumbuye baani baani ba Nuupu abaana ne babeera kibi bamu kubeegaane mu lwa eita owekitiibwa Kawuki kiri ku record nalwana nawe ku social media ng'oleeta ebifaananyi bya Ssaabasajja Kabaka musajja ato ng'afaana bulungi muge agezi nga nze nteeka ebifaananyi by'embeera ya Ssaabasajja Kabaka embi mwali n'ogamba ng'abantu nti Ssaabasajja Kabaka bw'ati bw'afaanana muve ku bigambo byabo. Ssaabasajja Kabaka bwe yavaayo ng'abulako majaani musajja wattu ng'ekimba ekimbala embiri wayogera ki era wali okola mulimu kyessaawa ezo? It was me who was fighting against the institution of fake leaders in Mengo. I myself Kawuki omwayimpolyanga ka ikufuwe gara kabuyonjo za city council togeza na kunti nkuluinzo kunti nkula kamanzi nalwana nawe ng'opostinga ebifaananyi bya Ssaabasajja Kabaka nga musajja mugezi vunnyo ng'anyirira kumba musajja afa mwenkwezenge mmwe omuwayimpa walira n'amagezi ne gayimpa wa ebyo muyina okwogera nkubuulira gwe kasajja gwe toddamu. Abaana basobola ogenda ku Facebook ne bakebera ebifaananyi bye wateekanga nga Ssaabasajja Kabaka agenda kufa gwe mwamuwera keeke ya kofini agyesalire nga wali okimanyi bulungi nnyo gwe muvubuka gwe we give respect where it deserves but if you don't respect yourself no one is going to respect you. It's on record I was fighting with you and your boss Maiga mwatekanga ebifaananyi ku social media mugamba Ssaabasajja Kabaka ali bwati musajja watunga olumbe lumbali mbiriza agenda kufa kati ngo ojoyogera ku nze gwe. No, it's very easy mwina BBS telefaina ku senta za tafari YouTube channel wezirizo na kuli video za gendo jyo video ya munga ampe moro wanga mfuma Ssaabasajja Kabaka wanga mochobola asi gwe mvubuka gwe echi kwa mbaza galubindi nge moto ke yebira uli eno Volkswagen eno jiba yita bite ino ukokowe noloza nto ina magizi to ina magizi nkugambye negenza ubango jamwe mpale nakabike akabika akali enkoko nga togenda kufuka ngo ine bikola byokola negenja kwaya kusonga za Buganda mbera mulala nnyo kubanga nasoka kuba muganda nga sinda fuka mu Uganda icho chonchi kubulira fenate twandi badde basiri baganda kusirika nge kwezenge zitudde mmengo muli awo tochidanga nam oli mumpingo mulambu enseno lemeddwa okumanya ebunaku yo muli mmengo muli mukubba ttaka lya Baganda ojja otukupate mwasirika omusajja afe mwena mwalozo tugenda kwera basi tusirike tochidanga nam ne bwe ndikusaako mukolo gavumenti ekyuse nja kuyoola gwe kasajja gwe sikwa mumpi alinga ekibiri nja kuteeka mu nsoba litulya mukayanja ka Kabaka oba oli muluzi wa kalinda eri mu ndeeba bajja tulya nga nkunaaza ebigere nze nakulira mu kisenyi bwe mutulano nga twali fumuluza tuli bantu tetuli bantu biseera bisinga bunyiiza nsobola okuggyayo kalakita zange
Gavumu sabi muganda mwesiru. Uganda kechu, kemuli mbatu kwenye kubizini, mfusaku mkolo na kuyora. Video wede wamba mkama, mkama bakume msule bulungi. Tusinkane kuro kutamisa bile za kaungezi. Video wede. Mzirebe kuma kuingira buyekera kuluwa buganda asobola buingira. Kuluwa buganda yoka yoka asobola kuingira buyekera. Katumu mungia mtu zungira kumulinga ngomu kambu mkazi ngomu ovuru mungia mtu zunga. Kasajia kambi. Njia gwerinde nsechu kewaga jumbi uyu nonya woyita. Mwa chitiwa. Mufunisa vana baba nende mbuto kwa mdiwa chitiwa mdiga nukula pidi labana mungia mtu manjira na social media. Mboyo gende. Nisimanyi. No sense. Mwe. Video yede msula bulungi mukama bankumire. Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.